abatuuze abalungi ab'e Makindye East Constituency. This is Wabigaro, Kisugu, Mukasa, Kabalagala, Kansanga, Nsambi Estate, Negaba. Ntwala omukisa guno okwebaza Omukama omulungi akyatukuumye nga tukyali balamu. Bangi batuleeseeko, abamu bina abalwadde, abamu embeera yaabwe si nnungi, era nyala okwebaza Omukama okukwata kwabo abaluubi abajje mu mbeera embeeyo abateeka mu mbeera ennungi. Nyala kwebaza abantu b'e Makindye East abanteerako omubiri ne bampisa mu kalulu ka NRM primaries. Mwebale nnyo, era tegeeza eggwanga lino nti mwebale kuba abatuuze abateekalakaasa embeera nnungi. Waliwo security mu ggwanga, buli omu akola, abatakola era emirimu genda kudda mu nteeko tubadde mu buzibu bwa COVID. Nyala kwebaza pulezidenti w'eggwanga His Excellency President Museveni ayakoze kyonna ekisoboka okulaba nti obulwadde bwa COVID bugenda nga bukendeera n'okusomesa n'abantu era n'okwebaza Galaxy FM okumpapula mu nfaanana bw'eti. Obulwadde bugenda kudibwa COVID-19. Twagala okumanya konalibone bwolaba ndeba konalibone na Sekirinya wano ne Elijah wali. Obutulirikena maaso mu ggwanga nti abantu baliwawo mubi nagamba nti bakuttamu n'enkamuti najja yejjambya naye ng'esinga obukulu aweereddwa tibandika bendera okola mirimu ekibiina okubanga avuganya okulonda kwonna. Tutunuulidde biri abimu. Twagala okumanya nti singa kansala oba lwoli kansala ofuna bendera omuntu yenna bendera y'ekibiina emwongerako ki? Ekyokubiri, abalonzi abalonda basinza ku bendera ekwasiddwa ng'ekibiina oba basinzira ku mulamwa gwo ng'obusobozi bwo. Ekyokusatu nti singa okwasibwa bendera gwe ng'omuntu agamba nti kansala Sekirinya bw'okutta ebendera ya NUP ekawempe, abantu okukolona banasinzira ku bendera eyo oba ku busobozi bwo. Bendera ekwongerako ki ng'olikwasibwa nti neyanza nnyo neyanzege muganda wange moderator. Sooka onzikirize neebaze bannayuganda naddala abo abanyigirizibwa, abali mu diaspora nabo nga banyigirizibwa n'abatanyigirizibwa, n'abali e Uganda nga banyigirizibwa n'abatanyigirizibwa, abambeereddemu ennyo mu kulaba nga nfuna bendera eya NUP okubeera nga nkiikirira Kawempe North ku lukiiko olukulembera ekibuga Kampala. Munange nze bendera eyampaereddwa yavudde mu maanyi g'abantu. Baatunuulidde amaanyi g'abantu googera ki ne bagamba nti amaanyi g'abantu bagamba Sekirinya alina okubeera ne bendera. Ate nebaza akakiiko kaffe aka Electoral Commission titwavudde mu nteekateeka eno nga tewali atemye munne, nga tewali afudde, newankubadde wabaddewo omulumulu naye tewali yafudde. Naye ate ekibiina ekya NRM bw'otandika okubala abaatukomose mu mbeera ey'akamyufu oyinza okubala n'okoowa n'okukoowa. N'olwekyo ekyo nkyebaza nti democracy yeeyolese nnyo mu kibiina kyaffe ekya NUP National Unity Platform, era neebaza abatesitesi ba vetting eno okubeera ng'ensonga bazitambuza bulungi nnyo. Nga ngenda ku kibuuzo kyo ombuuziza nti kaadi ekugattako ki? Ekisooka, kaadi eno nga tonnagifuna waliwo criterias eziyitibwamu okubeera ng'ofuna kaadi. Kisooka baconsideringa previous activities z'okoledde ekibiina ekyo. Sekirinya bagenda okuntunuulira nga nyina tik because nze omu ku ba launching village mobilization, mbaddewo nnyo nga nkola zi charities under the umbrella of NUP, mbaddewo nnyo ku bantu baffe abanyigirizibwa, nyambye nnyo abantu bange ab'okugula awundi ebyo babiconsideringa bambadde mbikolera mu umbrella ya NUP. Ekyokubiri kye batunuulira, batunuulira ground wansi oyimiridde otya. So okuweebwa kaadi balina okumanya nti ground ogiina. Ekirala batunuulira financial muscle, oyimiridde otya, oli financially stable, olwosobola okuyimirizaawo campaigns. Munnange ndi era singa saali kandi teyampeddwa because oba weetaaga ebipande, oba weetaaga nomination fees, oba weetaaga ebikola. Siri nnyo nga bamuganange Elijah nti bo bazirina kutiya, naye nyinawo obutonotono obujja okutambuza campaign. Ne bano munnaye mukama waabwe babawa abaali awo nga kewera ku akawunti bazzeeyo ebisatu. Nze naye nyina mukama wange olala Robert Kyagulanyi Ssentamu, naye olwokuba nti NUP mpya, kibiina kipya, tetulina funding y'amaanyi wabula tulina bannayuganda bakwano baffe abali mu diaspora bayinza okuga Sekirinya 10 2 3 gaago n'ogattiriza n'okola ki n'otambuza. So kyenjagala okulaga ki nti waliwo criterias eziyitibwamu omuntu okuweebwa kaadi. Ekirala batunuulira academic qualifications.
wasoma kozo nzo kuyingira parliament ate ne babanga bali awo ne bakujjayo kugamba bingi ebitunulibwa naye kaadi eno ekugattako ekisooka kati mu nsi yonna kaadi kati esinga amaanyi yogerwako bagiyita ya NUP ambuleera no bwe kiri NUP nkugaye bwe bagimpa nafuna okuyozaayozebwa congratulations Segirinya congratulations nga ninga ayingidde parliament y'eggwanga Uganda of course parliament omaze oteekayo okugulu kwa ddyo kasita ofuna kaadi ya NUP oba maze okuteeka okugulu okwa ddyo mu parliament y'eggwanga Uganda kono yaba kyasigalidde naye ate abakunde bwekola ki ejja lwakyo kaadi eno kisooka bwe bagikuwa ekibiina kiba kimaze okukulaga nti oli mwesimbu party principles core goals ez'ekibiina ozitambulirako because tuconsideringa nnyo party principles olina empisa mu kibiina weeyisa bulungi kiregeeza nti obwesiga ekibiina kiba kikutaddemu n'abalonzi baba bamaze okumanya nti ddala Segirinya alina empisa ogwo omupiira ogusooka oba omaze okubeera ng'oguteeba ekyokubiri kaadi ekugattako ki kaadi ekugattako enteekateeka y'abantu obutabuzaabuzibwa ne bamanya nti ani ayimiridde ku maanyi g'abantu Segirinya Muhammad yayimiridde ku maanyi g'abantu because kaadi yaffe okugifuna teringa zino eza NRM nti oli aba mu nsiko yafumba nnyo obuugi aba yasenya nnyo enku aba yakola ki ffe ezaffe bakonsidaringa ebintu bingi nnyo kyova olaba nti okufuna kaadi yaffe obanga oweddi bw'alonze eri nnyo n'olwekyo kyenjagala okutegeeza ki nti ebeeraze nti ddala enteekateeka z'ekibiina ozitambulirako ate n'abalonzi eri wansi building a trust between a candidate and voters. Okay. So niwabeerawo trust eyo ekuyamba nti bw'oba onoonya akalulu abantu bamanya nti olaba ne pate ye yasobodde okubeera nga emwendo osinga abeere flag bearer ate ffe abalonzi abagaana ffe baani. So kaadi eyo ekugattako kinene nnyo. Omuloli Kakomero. Omukulu Elijah biri abirimu gamba nti ketonyeka gwa kwenda okugenda mu parliament machimbi list. Wawangula kaadi y'ekibiina kitenyawe. Okutuwamu ne gamba nti NRM gwokikwatidde kaadi kikwongerako ki mu balonzi bo. NRM party emaze emyaka 35 mu bukulembeze ekisooka kiraga amaanyi g'abantu nga tulina amaanyi g'abantu tosobola okubeesa Uganda ng'oluyinza okumala emyaka 35 era nga mu myaka 35 obeera na democracy waliwo democracy nti tulonda era buli mwaka after 5 years tulonda so ekyo kitegeeza nti mu demokrasiya efaanana bwetyo tulina ekyebayita amaanyi g'abantu lwakubeera abanuupu babba ekigambo kiyitibwa amaanyi ne bakifuula mu slogan nti people power naye people power even mu constitution ya NRM kyesookerako era amaanyi g'abantu ogokulaba nti getukozesa naye mukono gwange bakifuulamu slogan ekyogerezo nze ngamba nti NRM lwaki ekibiina nkiraba nti kirina okumpisaawo because tulina kituyita owentandikira gemaanyi ga kibiina kakati bwenyongerezaako amaanyi gange ng'omuntu eyo bapa number 2 amaanyi g'ekibiina gabeerawo naye waliwo nange ng'omuntu ebbanga limaze omukulembeze nga mpeereza nyine personal vote tulina block vote nti ndi wa NRM mukakatako okunoonya mukulembeze alimu NRM naye nange besides that nina abantu abanu aba FDC aba DP abandi abamu omulamwa bange gyemaze mukulembeze myaka 17 n'olunaku lwaleero nze chairperson wa LC2 mu Wabigalo parish ago amaanyi g'abantu kitegeeza waliwo abantu bimpeereza naye nga bali mu opposition naye nga balaba nti ebbanga libamaze nga baweereza abakulembeze opposition nga tebali ekyo babakolera ne bagamba era ejjaffe tukuwanga omuntu tutunulira ekibiina kya NRM kyo weekiri naye nga nze ng'omuntu nyine additionals ewaba ebinyongerezaako ebinfuula ow'enjawulo lw'ow'amaanyi era ebintwala mu parliament 2016 nalina obululu bungi nnyo naye lwakubeera waliwo mistake ntakalulu Kajalet sikabibwa because sawaaba era sanyonyereza ti lwaki sawangula
n'ekituufu kiri nti akalulu kajja ssaawa 8 ne kabeera affected. So this time around akazuulu nkasuubira ssaawa 2 okuba nga katandise, bwe zigenda kubeera ssaawa 9:10 ijja kuba nga amaze kuwangula. Mukulogera ejja kwotera ebigenda maaso mu constituency yo Makindye East. Oli mativu ne gavumenti byekoledde abalonzi okubanga badde mu kwesiga ekibiina kya NRM 2021. NRM nga pati ekoze ebintu bingi. Bw'otunuulira ku road network, enguudo zaffe zalabwe zali zifaanana. Makindye East nali kansala mu kisanja ekyagwa kya 2016 mu KCCA, Segennya wajja ssente kati zakozesa mu kalulu, naye nga nakutegeeza nali minisita oba chairman wa works. Amakubo ku Makindye East okujja kwekkubo lumu nali kampapula okuva Kabalagala okujja Kikuba Mutwe Dipo ne ku Green Hill. Ekkubo eryo naleka mu pipeline nga ssente twazitaddeyo kyanaku nnyo n'olunaku lwaleero ekkubo eryo tulikolebwanga. Naye amakubo gonna bw'oyita go down Bukasa Ring Road mpaka Kansanga bw'ova ku Monitor Mbogo Road okutuuka ku Zumwe, okuva Kibuli Toto Kakungulu Ring Road okutuuka Nsambya, amakubo gonna gakolebwa. Era mu kisangiri kyange naze nkulira ebyamakubo n'emyalo esinga obungi gyakolebwa, era amazzi gatambula ebitundu ebisingako, naye bunavaayo ebintu byonna byayimirira era wetandikira. Kale Kansala Segirinnya ogamba nti no ekibiina ekikukwasa bendera olaga nti olina amaanyi era bamwetegeka okuddamu okuba nti oba si kyekyo nga okuli mu palamenti okumu obulakubanga susituka tulaba nti no okonde okuzze kubaawo waliwo ebibiina ebireeta nga Segirinnya ebintu nga NUP we ne wa Segirinnya kaati, naye olwokuba nti ateekawo empe gyasibuka walija ajja nga independent lwesingana nti ate oba independent akubye ebibiina byonna 2021 nga tugendamu nga naye kwenyini gyosibuka ekawempe wali aba independent abazze abagalaga nti balina amaanyi. Lwatolowooza nti naye abantu baneesiza omuntu agamba nti sijja kwesiga NUP, NFDC, NRM n'ebibiina ebirala kaneesiga oba independent. Ye ggwe ng'owa NUP ogenda mugambo kikola ku mutye kubanga nti nno omuntu azinga independent takuba wa NUP. Ekisookera ddala pate yaffe gye bayita NUP bwe yabadde ekonsidalinga candidate gwefulontinga ku kifo ky'obubaka bwa parliament, ku kifo ky'obwaludi kansala, ku kifo kya kansala ne ku bwa pulezidenti bwennyini. Munange Honorable Robert Kyagulanyi Nnyo okubeera fulaga beera wa NUP yayita mitendera gyonna. Twateekawo n'enteekateeka egamba nti ayagala okuvuganya ku ntebe y'obwa pulezidenti ajje. Ffe ewaffe tetuyinaamu basolo candidate. Twateekawo enteekateeka ajje. Era wewe responsible candidate nga wogamba NRM ate nabo balanga ne bagana okujja munnange NRM babasibira mu kabuyiro waliwo omusajja bamuyitanga kapiteeni Magulu yavuganyako ne Mwami Museveni bamusibira mu toilet agebegira bwati ajje nga bamugaa nti ssebo oli nebamulangira ssebo nga solo candidate era yijja mumanyi mugana ekansala Mwami Magulu oyo Magulu yagenda ambyafayo bamugalira mu toilet. Olwekyo ffe ewaffe tulina kyebayita democracy nti oba Segirinnya ne bwe yandize ne bwe yandibadde Joel Ssenyonyi era gundi yajja ng'agezesa ani ono musajja wammwe ono olwe Andrew Mwenda yajja mbu ng'agezesa mbu ng'ayagala naye abeere fulaga bearer avuganye ne Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu, naye ate ye Andrew Mwenda n'atumala amaanyi. Bwe yajja ye empapula ate yajjayo za bwakansala C3 kati bwagenda okutuuka eri ng'atajjayo za bwakansala y'omu ku basajja be muyitanga ba intellectual naye twagenda okwetoola ng'empapula zeyo za bwakansala kitegeeza bwe yatuuka wali ekamwokya ate n'atya naga nti wa kanzijeyo zino kiri sijja kumalako nakyo. Olwekyo ffe mu NUP oba mu NUP tulina kyebayita democracy. Naye obuuziza ekibuuzo ti bakandidate abamu basobola okujja independent singa abaze independent mugenda kukola mutya munnaye ffe twataddewo enkola ya reconciliation. Bakandidate bonna abatayita mu kamyufu bakyali bamemba baffe bakyali bantu baffe balungi lwakuba nti NUP we bekonsidalinga ground ekonsidalinga ebintu bingi era ne bano abamu baali babiina naye balina bye batayina. Nga mu luzungu waliyo ekigambo good, waliyo fair, waliyo better ne best. Kati ffe NUP twali tunoonya the best. Era Segirinnya bw'omulaba wano ye yali best candidate among all the contestants. Kitegeeza nti ne bali abalala be nali nabo tebaali babi baali balungi but I was the best. Twetaaga abo bonna be twali nabo mu myufu bajje tukolere wamu. Nze mu kamyufu nalimu ne muganange Sulaiman Kidandala era nkyamuyita
mugaji yangu tukole ki tukolere wamu olw'obulungi bwa constituency munnange bakansala beetaaga atenze okuwangula kuba ekifo gye bajja atenze gyendi kati kitegeeza balina okumanya dynamics kyeyakozesa okubeera nga awangula obalodi kansala ate n'abakansala abo bewalaba mbategeeza ekintu kimu ti akalulu akagenda okusooka kekoobwa president n'aba mp bwe tumala ffe ba mp okulondebwa ne president n'alondebwa president agenda kubeera Robert Kyagulanyi Ssentamu era yagenda okuggulawo 11th parliament bano beerayijja bwe bagenda okukola ki bwe baagala okujja kubanga wano bwalayijja nawe nyinawo candidate simanye bwelayijja candidate wange anaamuyitako kubanga nafulontiize candidate wano ali formidable ali influential simanyi nti erayijja candidate wange wa NUP anaamuyitako naye 11th parliament fe aba NUP fe tugenda okubeera nga fe tuli mu driving seat lwekyo tugezaako okukola nga tukola reconciliation ne bacandidates bonna abaali mu kamyufu nti tewagwa nti oli munafu oba tebakuwa kaadi nti oli munafu wali w'amaanyi but ono ye yakola ki ye yasigako baffe mu NUP osanga abantu bonna nga balungi era kyova akyatwala obudde okusalawo ekawempe tuwani nga bakandidate bonna balungi ekawempe gyoli Latif Ssebagala muna NUP agenda kukomawo olaba nti abantu balina okugamba nti nomala Ssegirinnya wa NUP katuwe independent kubanga ne Latif yagamba naye akomyewo ate naye akomyewo kakati nno ekya Latifu nkyogerako bwe nti ekisooka muganda wange Honorable Latif Ssebagala bamuwa kaadi mu NUP eyowa Lord Mayor kaadi eyo nagikwata nagisuula bwasuula kaadi ne basaawo omukisa omulala bakandidate abalala bajje tuba tuli awo nga Honorable Latif agamba ti ate nkumyewo ku bwa MP obwa Kawempe North bwaba Honorable Latif akkiririza mu kyebayita party principles eza NUP abatalina kujja because NUP erinawo candidate ate bwe yali ava ku bwa Lord Mayor yagamba ekinzijawo twetaaga obumu nengedde nga ali ku kifo kiri ekyo bwa Lord Mayor wa opposition era ensonga lwaki nkivuddemu sigenda kujja kati ate neno gyakomyewo e Kawempe North NUP yaleese Henry Thierry omusambi omulungi agenda giripresentinga mu parliament y'eggwanga Uganda nonga nti Katonda ne Latifu ate n'okomerawo ki nolwekyo muganda wange ate Honorable Latif bw'ate simba wungena muwabira mu kkooti kubanga yitibuzaabuza abantu bw'alaba abantu nga bali abiri ng'agamba njagala bwa Lord Kansala bw'alaba bawezaana ng'agamba bwa MP bw'agamba baweza 5 ng'agamba nti kati bwa Lord Mayor bw'alaba baweza 10 abayagala bwa president nawulidde nti ate yadayagala n'obwawumanye MP bamujjukiza bujjukiza nti ekyo kifo kiba ky'abakyala kakati njagala mumalamu okubeera ng'akyusakyusa ebifaananyi njagala jje mukube akakane bonna basimukubye tajja kukakana neka mukuba akakane abeere wewali nga bakera bamuwa supu w'obutiko ku makya tuntu awo ne bamuwa ku supu w'enkejje olw'eggulawo ne bamuwa kakyaya akakalu nga bamubuuza kikintu Ssegirinnya yampangula ya Mega lwaki olowooza nti newankubadde abantu bagira mu political parties NRM, FDC, NUP n'ebirala abantu bagamba nti twagala ebibiina ebinalonda independent namwe mwinamu wa NRM gy'osibuka emakinde east yajjanga wa NRM amukuba mu kamyufu n'agamba kati nkomawo abantu nze nina amaanyi g'abantu lwaki abantu bali basulawo ebibiina n'alonda independent nga sinaba kutuuka ku ekyo mukwano gwange Ssegirinnya yagambye nti yandetedde omuvubuka ali influential simanyi kyategeeza okubeera influential ekisookera ddala omuvubuka ayesimbyeyo ku NUP Makinde East wa NRM ayina ekadi ya NRM kansala wa NRM obululu bw'anoonya anoonyamu obululu bw'aba NRM not allowed nkutegeeza nti kansala gyo oweyo pansa nti omuvubuka yesimbyewo bamweta Nyeko Derrick kansala w'abavubuka Makinde East era wa NRM yali n'avaayo omanyi kakati kandi tuwoyina nze namutendeka aze mu byobufuzi ekifo kyaliwo kansala LC3 yakakimalamu emyaka 4 agenda omwaka gw'okutaano era ffe tumumanyi nti wa NRM era n'obululu abunyonyeza mu bakandidates ba NRM kati waba wa NRM lwaki tovaamu n'oliko oli kansala wa NRM owa NUP n'abanga abeerawo kubanga wa NRM kati gwevaamu olekere oli kuba naye wa NRM nawe wa NRM kakati muzeeyi omukwano gwange ono waliwo mistakes z'akola namulabako era ne waali wa FDC
naye lwakubeera nti simanyi oba waresigninga mu FDC ne kaadi sirina kugirabako omukulu Segirinya ng'ogizaayo naye lwakubeera nti ero ensonga gy'ombuuzizza abakulembeze abasinga obungi abajja mu independent nange naliko owa independent naye nze saasaba I never participated in primaries saagenda mu primaries z'ekibiina saayingira mu kibiina because bwebanga tuli bakulaga empisa discipline omu kibiina bw'obanga omanyi togenda kumalako okuparticipatinga mu political party primaries togendayo nze saagendayo kakati nafuna omukisa nti chairman wa party his excellency the president of this country yatukkiriza because waliwo ensobi zakolebwa nga primaries tizatambula bulungi nga walimu ebyagenda nga si birungi era nakkiriza kwaba abalaba nti embeera yaliko nga political nga parties primaries zigenda maaso nga si ntuufu nga bazikwata bubi nakkiriza bajja independent n'abakkiriza besimbo namunigina nali kwabo era nye simbo namunigina naye era kirugretable era nsuubira sigenda kukiddamu bw'obanga ogezaako okupromotinga party siraba lwaki oba oyesimbako nosimbako ono ali mu party singa banga bakubye mu kamyufu tulina kubanga odda kiraga empisa mbi kiraga mpisa mbi actually kibi nnyo era abantu abafaanana bwe batyo balina okuba nga bali dismissed bw'ate oba singa osinzira mu kamyufu n'oba akalulu of course buli omu agudde agamba nti banzibye naye akalulu kamakini east for instance kali so peaceful and successful tunuli akalijjo no mu Uganda otunuli akagenda maaso mu NRM obanga ogaba out of 10 generally speaking lwakubeera nti engeri katambula mu ggwanga lyonna sisobola kugamba nti nyine evidence oba naliyo saasobola kubeera mu bifo ebyenjawulo nalaba ku TV nga tosobola kufuna ekituufu naye buli omu agamba banziba so noono atabibwa era akomona ngamba banziba ngenda kubisimbawo namunigina kiba kitegeeza nti bwoba wagenda mu kanyufu agende n'okomawo independent obanga toyina mpisa era kibi nnyo oba olwanisa ekifo kyo nekirala okwongereza ku ekyo kiteberezebwa nti ab'opposition bakozesa nnyo kati aba NRM ne babateeka mu ssente ne basobola kwesimba kwoyo alina party kati omukulu Segirinya bamuwadde kadi ye candidate wa NUP kati bwajja omuntu wa independent nga NUP namwesimbako kiba kitegeeza nti alwanisa principles and interests z'ekibiina singa abantu bamuziba ne bamulonda bwekibanga amaanyi gali people power nga bannansi bajagamba nti waitolina byonna neegwagwanira ekintu ekyo kyanjawulo nti because akalulu k'ennaku zino naawe okamanyi nti sometimes olusi tukabeera free and fair bangi bayitawo bajja independent kituufu era nalabako omukyalo omu ow'ekayunga yagenda mu kanyufu natamatira nakomawo ne bamulonda nga member of parliament kayunga mukyala nantaba honorable so kiri nti akanyufu bwebanga tikagenze bulungi sometimes oli najja independent nga abantu bamwagala era basigala nga bamulonda so ngamba nti kusaide yange egyentegera bulungi because omuntu naye nsimbye naye namusingisa by a difference of over 60%. Okay. So siraba lwaki abakoma okwesimbawo because polling center singo bundi yajja 0-0 tubamulunda kati tukumika omusabiri Galaxy Famakoli wetukomawo okonaleko Segirinya Safune Elijah subject of parliament oba katoka byokulonda kayongezayo bank nomination z'aba MPs
kayongezeyo nkamali kafulumya dda enteekateeka zaako okuva last year ndoli makumi yafuluma dda okubanga kakyoka ebyokulonda kangambi tikalisheke kajenyezebwa nti basibazira okugamba nti enkya yokuza okulonda kwa president nekayongezaayo nga pressure evudde mu parliament nga tugenda mu kulonda kwa 2020 nga kayongezeeyo okususwa kaba MPs okuva ku nnaku z'omwezi enkya kumanyi ne ku lwokubiri ekadda ku lukano ku lwokutaano mwenga bagenda okwesiba okutya MPs mukirala kitya zikyana advantage to your site oba mulimu ebitulituli kale wetukomawo tugenda kutandikira awo ebigenda mu maaso mu katooka byokono kubanga bayongezaayo kirungi ku ludda lwabagenda okwesimbawo oba kina byetunyigiriza abamu ekisookera ddala ffe always nga NUP tubeera lwedde ffe ne bwetugamba nti okulonda kwa lunaku lwankya tuli lwedde nnyo because ebbanga lye tumaze okuva lwe twajja mu system kuva mukama waffe lwe yalaga interest ez'okubeera pulezidenti w'eggwanga Uganda ffe twandandikirawo okukola emirimu gya NUP n'egy'okumugulizinga abantu ne tubagamba nti Robert Kyagulanyi Ssentamu ye pulezidenti wa Uganda akola ki addako so ffe oba bagambye nkya okulonda oba bagambye kwosa nkya ffe twetegese lwekyo kiri eri kakiiko ka byakulonda bo kubeera nga bavuga pulogulaamu yaayo nga bwe bajjagala kubanga okutyako kw'amaanyi nnyo bo balowooza nti gye balwisaawo kibayamba okubeera nga kuba akakiiko oko tukimanyi nti olwedde kalina oludda neffe tugamba tujja kakubira mu geemu yaako manyi ina mukwano gwange omu era nti Segirinya bw'obeera ng'oza mukubagana eŋŋumi n'omuntu omu nga muli mulingi bw'otunanga bwotona balifali ng'alina oludda ono gw'okubagana naye mukubba knockout n'amannyo gayiike kati mulifali tulaye bw'anaakwata ono gw'okubba knockout ng'amannyo gali ku ttaka nti yawangudde nga neemwoja asizza kati ffe kye tukola Mwami Museveni yadde nga akakiiko kano akalinako kapahandi ffe tumukubira mu muzannyo gwera nga tugenda okumukubira mu 2021 because abantu bamobilizinze ebituweesa obulubi ebiri abantu tubannyonnyodde abantu babonyeebonye nnyo mu mbeera eno eya Mwami Museveni myaka 3 ng'atukulembera so ffe tuli lwedde mu nteekateeka yonna ebezze oba bongezaayo ddi oba bagambye ddi gende we bagamba nkya ne bagamba nti kaakiro kyaleero ffe era tuli lwedde kubanga bakandidati baffe tubateeseteese bulungi nnyo ffe tulina bakandidati betuteeseteese nga tumaze okubakuba mu tooki tulabe eddala basaanidde era buli muntu gwolaba yaweereddwa tiketi mu nuupu yabadde ateekeddwa bulungi yabadde akubiddwa mu tooki kubanga ffe obukiiko badde butukuba mu tooki tekabadde kamu wabadde oyita mu vetting committee 1 n'ogenda mu vetting committee 2 n'ogenda mu vetting committee 3 vetting committee 4 vetting committee 5 eri yabadde final etuulako bali balupembeeni abaddamu ne bakuba tooki mu candidate so ne tuba nga twaleese ba candidates era ogenda kulaba nga nuupu ffe tugenda okubeera majority mu parliament y'eggwanga Uganda secondly ate era ffe tugenda okubeera ne president era agenda okugulawo president parliament ey'e11 11th parliament agenda kubeera honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu n'olwekyo ekyakakiiko okubeera nga kagamba nkya kagamba luli ffe tetukalinaako tabbu ffe tulinze bulinzi kategeke omupiira gwako tukakubire mupiira gwennyini Mwami Museveni gwategese mu parliament egenda okuddako singa ogenda mu parliament ogwetali opposition atutwala mu parliament gye tugenda okuddako leader of opposition agenda kuvamba era yijja agenda kuva era yijja ffe tugenda okubeera NUP egenda kubeera government in power era nga ffe tulina majority ne president agenda ogiggulawo parliament ye11 agenda kuba ayitibwa Robert Kyagulanyi Ssentamu like it or not mukulu Elijah okubanga bayongezaayo ennaku zino okuva ku lunaku olw'enkya ne ku lwokubiri ne batera ku lwokuna ne ku lwokutaano wenga muna NRM okiraba oti kubanga abagambye nti mwajaganyiza nga bagamba nti mutuse ku buwanguzi abantu bamu kubanga babayo kutuukiriza okwesimbawo kwabo okulungi omutesitesi lwaki electoral commission yayongezaayo ennaku z'okulondesa ffenna tukitegeera nti abakulembeze beetabye nnyo omukalulu kano nti numbers abantu abapurayinga abayiseemu abagenda kuparticipatinga mu kalulu kano enamba yayongeddeko obulungi nga electoral commission erina okwaccommodatinga buli omu nti bwegamba nti okulonda kubeera olwokubiri n'okusatu by next week ng'abamu babadde bakyalina petitions nga bakyakomplaininga abakibiina ab'ebibiina ebirala nekya NRM nga mwekiri nti
petition z'abadenga nyingi nga birina okusooka ne basunsula ne bazitereza buli omu n'abeera mu kintu because bw'ogalirayo omuntu ebweru n'otamunominatinga oba eddembe ly'omuntu oba olutyoboodde omukulu Segirinya ali wano ayowana nnyo nti bo babadde balwedde naye nga tulaba ekibiina kya NUP ng'amaanyi gonna gali Kampala ne Wakiso so ye n'obubawa essaawa emu kibanguyira waliwo n'omubaka omu yavayo n'agamba nti in the whole of northern Uganda tewali omubaka n'omu ayesimbyewo ku NUP so omukulu Segirinya yala kumutegeeza nti bo balwedde because they are the minority so ye electoral commission yagenze kulaba neraba nti bweteeka olwokubiri n'olwokusatu nti ababaka ba parliament abasinga bulungi bajja kuba nga bagabiddwa ebweru wakubeera nti yayongezaayo so si kugamba nti yayongezaayo bwotyo nga mukwano gwange gwayogedde nti baagala kubeera nti babuzaabuza bo bakimala dda because bantu balinga America n'okubusamu engalo Wakiso and Kampala kamuwa information muganangira ijja NUP tulontinze bakandidate abawera olukaaga country wide oli kuba MPs bokka abali mu lukaaga mu constituency buli constituency nga mulimu omuomu ng'ogasseko ne ba road councillors ne ba LC3 councillors NUP tuli mu lukaaga kakati oyinza gamba abantu abafulontinze bakandidate abali mu lukaaga eggwanga lyonna n'ogamba mbu Kampala na Wakiso kati munaye uganangira ijja ndowooza bana bafunye obudde nja mutambuza ffe buli kitundu kyonna tusimbyeyo candidate because NUP eri country wide eri world wide NUP buli wodda NUP everywhere you go NUP everywhere buli wodda wonna NUP kakati muganangira ijja ne bumulaba yogera bali mu kutya Mwai Museveni tatyangako nga bwe yatidde njagala kukubuulira nti statistics ziraga nti NUP ye yawangudde youth elections izino ezakaggwa ez'abavubuka eggwanga lyonna twawangudde with 75%. kakati NRM yalabe nga tugikubyemu ekyo neyagala etaliko okubuzaabuza nedda era olaba electoral commission yalema okuvayo okudikireyalinga true results eza youth because baatya nga bakimanyi bulungi nnyo nti twabakuba kati ezo awo ogwonna gwe musingi ogutwali ku musingi ne tujja tutandika okuzimba ennyumba kati ennyumba be ba MP be ba road councillors tugenda kuwangula with 95%. bali mu kutya era ijja era ndowooza omulaba abayogera boderangu gwe tumulengera nga ayogera alimu n'obukankana bwati kubanga akimanyi bagenda kakati omukulu Segirinya kirungi nduddewo nga amuwuliriza ebintu bye balaba nnyo ne ku Facebook ffe tumanyi nti musajja mwana Katemba ebintu byayogera kati kamu example kugambe ssentebe wa parish nyina ebyalo 15 naruzingako ekyalo kimu ekyo bakyeta Mabigalo parish naruzingako ekyalo kimu nyina ekyalo ekidda wange bakyeta Kisugu parish out of 18 zones bona aba NRM abavubuka ekyalo ekiddako ekyekibuli era kyakola coalition n'aba NRM ne bakola coalition baatula ne beetiisa out of 13 zones abantu bawongolako zones 7 kati ye kyayita nti okwangula abavubuka bano bo bayikolako omulimu ne bakola coalition ne beegatta ne bayisako abantu baabwe era n'okwongereza kwekyo sirowooza nti omukulu Segirinya kyayogera kituufu because NUP yakamala emyezi 2-3 mu buyinza tosobola kungamba nti emyezi 2-3 omaze okubeera n'abavubuka mu ggwanga lyonna era abavubuka basinga obungi abana bayita ba NUP era ba NRM ne FDC naye lwakubeera nti is locked omutwe locked walero okinzeko ekintu kati ye ekigambo ndooza n'obwabanga yebase olaba omulaba alota NUP naye kijja kumugjaku enviri ku mutwe bagenda kutunula emabega n'alaba nga talina n'omuntu n'omu abakyala baffe bayingira ddi mu byobufuzi balale Busegirinya obwo ayingiradde mu byobufuzi ye aguyamba ta mu byobufuzi abakyala baffe bandibadde bayingiza mu byobufuzi okututereeza for example
otunulira omukulembeze w'eggwanga ne first lady aba ku mirimu gyakola mu kutambuza eggwanga kati mwe bagenda mu parliament Honorable Segirinya ne Elijah Obusingi kabiyitewo ogwosuusuuta goswa n'empuliri ayingira ddi mu byobufuzi byo oba yasigala mu kisengo tukomawo tunatandikirawo essimu 079 kubanga okuba ate otwegatteko mu kuteesa okugenda mu maaso wano okutumika omusabiri Galaxy Farma Firestone Honorable Segirinya mudakiika emu ng'oddamu kiri ekibuuzo n'ekibuuzo kyakubuuzisa lwaki NUP n'abazungu bantu mwagala tutunda Uganda ngoyo amaze amaanyi NUP yazimbibwa ku musingi ogw'omuntu wa wansi NUP bw'oyogera NUP oba oyogera ku maama atunda ennyaanya atunda mukene abakola gino emirimu gye munyuma naye ng'ate ffe emirimu egyo tugamba girina okubeera empowered NUP ye muntu agenda mu ddwaliro n'asanga teri ddagala NUP ye muntu ali mu kubonaabona olwekyo muganda wange oyo ayinza okuba nga Deliver Wirayija yakubye essimu eyo ali mu mmotoka wali mu ambulensi yakubye essimu bwerimu abazungu bangi that's propaganda. Ekyokubiri nga nzija ku ekyo muganda wange Wirayija n'obulimba bwayolesezza mu NUP buli kifo kyonna tunayo candidate era kye kitufudde ab'amaanyi biri byabadde awoza mbu tuli Kampala tuliwa munange ebyo ebigambo bye boogera ebbanga lyonna era tugenda bawangula bwe tutyo nga banyooma omanyi kasajja katono kanyomera mitala wa mugga tugenda kuwangula mwami Museveni lwa kunyooma ne bano abantu be bw'abayiteyo nga mazobba wa supu w'endiga ne batuulaawo ku mmeeza mazobba wa supu w'endiga n'atandika obbagamba abo bali wano bwe bati oba tuli wano Kampala wokka lwaki ataatya lwaki atiitiira olwekyo oyo propaganda tujja muwuliza buli kifo kyonna tukisimbyeko candidate mu ggwanga lyonna ate nga bakandidates baffe tubateeseteese bulungi bagenda kuwangula kyobuuziza ekyabakyala baffe okubeera nga bali ebyobufuzi nze munange mukyala wange ebyobufuzi mwali nnyo era agezaako nnyo okungayidinga kola booti bakyala baffe balina okubeera nga ebyobufuzi bino babibeeramu lwaki nze Segirinya kati gwolaba wano simanyi oba bwe naava wano leero naatuuka simanyi oyinza okusanga nga banindidde wali ku gate kati mukyala wange atwala obuvunaanyizibwa okunoonya omwami wange asuzeewa era nze omukyalo wange ye bw'alabasizzeeyo atandikira ku poliisi y'ekawempe wava ku y'ekawempe nadda ku y'ekanyenya olwo ayingira ebyobufuzi lwekyo bakyala baffe bali paati mu byobufuzi byaffe olw'ensonga bwe tuba nga tunyigirizibwa nabo banyigirizibwa kati golengera Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu abantu bamanyi lwaki Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu ali influential nnyo ali successful mu buli kintu kyakola kubanga amakaage geeteeseteese ate amakaage atambula nago mu nteekateeka y'okulaba eggwanga Uganda olwekyo wenaki wayogedde nti first lady ne president guno first lady tumanyi omu Babby Kyagulanyi president tumanyi omu Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu otabula ebintu muganda wange modoleeta oli yagambye nti enguudo wano mu Uganda ebinya bitutta naye tulimukole enguudo ekongo ekyo sikinawo bwino ngenda kukinyonyerezaako naye kimanyi tulina abanyayuganda abasoma ebya engineering tulina ba investor abantu baffe ba contractors tomanyanga nti tulina abantu baffe abavudde wano bagenda ekongo okukola amakubo ne bafuna ssente so ono akubye essimu ayinza kuba alina okunoonyereza nnyo nti abanyayuganda bagenze Kongo bagenze lwa Uganda oba bagenze kunoonayo ensimbi because tulina abasuubuzi abava wano bagenda e Sudan era ne banoonya ssente bakutunda ebyamaguze so probably abanyayuganda bayinza kuba bagenze Kongo okukola amakubo balyoke bafune ku ssente then ekya first lady Katonda yanyamba nampa omukyalo mulungi ayaniriza abantu mukyala wange azuuka ssaawa 12 ekisooka nafumba caayi ey'abagenyi nafumba n'emmere nze bw'oyingira wange nosanga ndya emmere ffenna tulina okuba nga tulya kintu kyekimu oba mu 10 oba mu 20 emmere nyina nyingi n'omusajja mulimi nagenda wano mukono ninteekayo edumiro amatooke nyina mangi nnyo so nfumba emmere so bukumakya alina okwaniriza abagenyi bwabanga si kyekyo emisana bwabeerawo nga tageze kukola era alina okwaniriza abantu bonna abayingidde wange bwebanga siriiwo alina okutegeera ensonga lwaki bazze
bwebanga asobola era mulekerako ne babisabisako bakasente katono banyabo ne basebo ntwala omukisa guno again ogukwebaza abona abawuliriza radio yaffe Galaxy FM era njala okwebaza administration n'okulaba nti yatuleetera radio yaffe mu kitundu kyenkulembera ekyamakine Eastern West especially kansanga wenkulidde mwenyina business njala okubebaza okulaba nti mwampise numpa all that respect okujja wano okwogerezanganya n'abantu bange era abantu bange mbategeeza nti bwebanga munoonya omukulembeze ali effective, omukulembeze ayagaliza omuntu wa wansi, omukulembeze amaze ebbanga lyonna ng'atadde omutima n'omubiri buli kimu kyonna ky'omuntu wa wansi, omukulembeze alina vision, omukulembeze ayagala kukyusa Makene East kugiteeka ku ntiko. Elijah is the best. Era n'obwotunula ekipande kyange kigamba nti Elijah is the best for quality leadership, effective representation. Abamu banyita kansala Mirambo. So kitegeeza nti ndi muntu wa wansi era ngenda kubakolera, ngenda kubatira buli kimu kyonna, ngenda kutumbera ebyemizannyo, ngenda kutumbera ebyobulamu, ngenda kutumbera bingi nnyo. N'obugambo obwo neyanzege omwaganya guno gwampadde nange nsooka okubibaza Galaxy FM ate nembebaza okulonda kale ennungi ze mwateeka mu studio era singa nyingidde mulonda mu kala nga yayiro mbadde siyingira mbadde naye kala za NUP ze ziri mu studio eno era nsaba Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu tunabanga tuwangudde banga twambadde engule enebere radio y'eggwanga kubanga bo ekintu wedde bakirobingiddewo bannakawempe kyenjagala bategeeza nti enteekateeka eyange mugimanyi bulungi nnyo ey'okubeera nga amakulaakulanya ey'okubeera nga maleeta ambulance lwekyo kyembasaba twatandise slogan egamba olonda Honorable Kyagulanyi londa Sseggirinya, londa Kyagulanyi londa Sseggirinya, mpangula ne Bobi Wine, mpangula ne Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu. Ye slogan yaffe. That's why bwe tuba tunoonya akalulu kaffe ate tunoonya n'aka president waffe. Nze akalulu kanoonya kange 10% ne nnoonya akalulu ka Honorable Robert Kyagulanyi 90% because twetaaga okulaba nga entebe y'eggwanga Uganda tugikwata. Olwekyo bannakawempe n'abantu mwenna eggwanga lyonna ensolo ku kizigo kweri tebababuzaabuza tebajja ne bakugamba leeta nini namba tugenda kuwa obukoko tugenda kuwa obubizi baba bakulimbalimba baagala kujja mu system. Olwekyo weebereremu ensolo ku kizigo kweri Ssaabasajja Kabaka wa Buganda awangaale. Kitume kawomuza biri Galaxy FM bwekyo bali olinaku olwaleero badde ne mu Honorable Mohamed Sseggirinya Ssaabawolereza Elijah Obusinge babadde balungi boogedde ensonga nnyingi nasobe tunofunnyemu ekyobuliro olunaku olwaleero nja kuba ate nga Sande jja tuteme okuba nga tusinkana abakulembeze ab'enjawulo twagaliza ekiro ekirungi liito jjo yaddako netuula wenjogera ali mu studio yeetegese okuba nga olwakayimba ka people power mpala omwaganya nkayimbe sikati nkampa omwaganya